nga 13 omwezi guna boluganda abazi ko omuntu gwe bali bamanyi nti waabwe kukyalo kalagala enkozi mu disitulikiti ya MPGM gwe baziika balowooza nti Ivan Kabanda omuvuzi wa bodaboda ng'omulamu gwasuulibwa emiti ena nga gye bagujja gwe mulanga waliyo n'omuntu eyattiddwa bano naye ali mu ddwaliro emiti ana bamuzudde nga n'ebimwogerako Ivan Kabanda byebyo ebiwandiiko bye yayina mu nsawo leero omulambo gwa Kabanda omutuufu guzuulidde okuliraana ne Uganda Equator kayawe nga gwasuulibwa mu mwanyi bagambye nti gwe baziisiko luno ye muntu waabwe omutuufu ebitundu byewaggulu tebirabika kabadde kawanga ng'embwa zaamulya naye ng'okuva mu kiwato okudda wansi nga yeye ono engoye zeyabuliramu okuva ku bokisi ey'omunda empale essaati engatto bibye okusaba okulemeddwamu omubuulizi katosobye ab'okufulumiza mu nnyumba okugusabira ekitaakolebwa mu kusooka fanyi byonna buli omu yamanya nti Ivan bwetukola ki bwetusiika naye kyakubye ennaku okola nga tayivani ate tekiyooyo ate kati yoono gwe tugenda okukola kyokuziika yesakimu gwe nga yesente bwerosiyo okubye kayabwe n'abatoze bannyonyidde ku ngeri basudde mu mulambo gwa Kabanda omutuufu ngenza okutuuka ku muntu oyo eyabadde ayogerwako nendaba nga jaketi ezimu ku muntu gwe nali mmanyi gwe twaziika nga ndabika nali mumanyi nga dono omuntu ennyama yaggwayo nga ano bw'ali omuntu bagamba nti olw'okubuzaabuzibwa ku mulamu gwe basooka okuziika abalowooza nti gwa Kabanda olwabatemo okubuuza ebiwandiiko bya Kabanda ne babisa ku mulamu omulala ogwasangibwa emiti ana nagwo nga gwali gwatemuddwa mu bukambwe jangu ovumbule omuntu wo kubanga waffe twamufunye era twamusanze nga bamuttira mu mimwanyi nga bamuteekako ebituufu nnamwana nsubuga shamie mukiza akisiza nti ono gwe bazzemu okuziika ebba ndikuba abadde amuloosa abataziikibwanga embeera eno esaabooluganda n'abatuuze bawuniikiridde era abakubaganya empaka ku ngeri abatemu gye batta omuntu omulamu ne gusuulibweko ye bate ebiwandiiko ne babiteeka ku mulamu omulala emiti ana ebiwandiiko eby'okutambula wano we tukyagattiddwa obwongo awe tulowooleza nti abantu abatta Ivan baali bamumanyi naye ogwagala okuwuliza ddala Ivan ne bagenda ate ne battayo n'omuntu omulala oba naye ne bakola ekintu kye kimu kiri mu ggwanga kisusi busisi era abatuttira abaana tuli nabo mu kitundu babeera n'abaana baffe mu kulaba kwaffe kati bano baagala ekibonezi ekyakalabba kikole kubabako ebikolwa eby'obutemo yekitabo omugenzi asiyabazira kisaba muyambe kuba emirambo ebiri kimu esinga mu avukuba ogwasooka yagwewulirako ne ssente tutuuka okufuna ate omuntu omulala nga yeye nyininyini omutuufu nga ne twebuuza omuntu ono baasala magezi ki okubeera abantu abaamutta ebiwandiiko biri mityana omuntu omutuufu ali kayabwe balira basibe obubeizi okubayamba okuziikula omulambo gwe baasooka okuziika kuba sigwabwe joseph kinobe yakusakidde guli eno kulwawukede tv